Kale bo balowooza nti ffe ffekka. Mbu era bwe banaatumalawo ekizibu kyabwe kigenda kuba kiweddewo olwo bafuge ppaka lwe balifa. Ne beerabira nti ffe abayogedde ffe batono. Naye abatayogedde be bangi. Okutta ekirowoozo kino kati kikwetaagisa okutta eggwanga ddamba. Kubanga mu kiseera kino eggwanga lyonna lyogera olulimi lwe lumu nti tukooye. Naye olulimi lwa tukooye lubeera nga wooningi. Ligenda kutuuka ekiseera nga ligamba nti ekimala kimala. Kati ggwe ffe b'olowooza nti ffe ba bulabe era bw'otuggyawo gavumenti yo egenda kubukala n'okwandaala. Ate ffe banafu ennyo ku banyiivu abatayogeranga. Ffe banafu nnyo ku banyiivu b'otamanyi. Ffe tulinga ng'eŋŋombe ku mmotoka. Eŋŋombe ku mmotoka eba erabula yeebukazza mu kkubo nti vaayo bagenda kukukoona. Naye ye emmotoka yebeera egenda okukoona. Kaakati bano abantu abasirise, eyo ye mmotoka. Nze bwe njogera olina kumanya ekiri ate mu basirise. Gwe tolowooza noddeyo. Kano keke obulabe ennyo eri gavumenti yange, kano keke obulabe ennyo eri gavumenti yange. Era bwe tunajjajjawo buno bunuwa mutwe, bu Edi Mutwe, bwakirewo Kivumbi, bwani, tugenda kuba tumaze okubukaza empire. Mukwano, abo be banafu ennyo ku bannayuganda obumalirivu bwe baliko ku gye mubatuusizza. Era obwanga mubuteeka ku abo, naye obwanga mwali butadde kumanya lwaki bannayuganda baatukoowa nti basooka ne babeya service. Kakati ate kakyama bamera tuluddewo, ne bwe tunaakola ki tebakyayinza kutwagala, tubaviire. Abo beebo obulabe ennyo gye muli n'ebizibu byabwe ebisibuse ku mmwe nga mmwe engozi eyabyola. Golowooza nti His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi mbu yabakyawa nnyo okusinga abazadde abaweerera abaana baabwe ne bamala okusoma ne mubabuuza ani akusindise kufuna emirimu ne bagenda mu bwakadaama ate ne baddira mu ssanduuko nga babattiddeyo. Munyiivu okusinga be musimidde abafu mu ntaana olw'okuba mmwe mwagala ttaka. Munyiivu okusinga be mwayiira kasasiro. Munyiivu okusinga ab'e Kasese be mwalumba mu lubiri ne mumala okubatta ate ne mubaziika mu kikungo, naye nga baafiira waabwe na buli muzadde yali amanyi omwana, ne mubaziika mu kikungo okubalagira dda nti tubajooze. Ffe be mulaba tulabika tetuli banyiivu mmwe. Ffe tulabika tetuli banyiivu ku munnayuganda gwe mutalaba, kuba at least ffe tusumulukukako, tulina obukaabiroko at least janooyogerako oyinza okukkakkanamu oba osanga. Naye waliwo ababimbye n'obusungu obwo kuva ku kukyusa kwa ssente, kuba kyekikolwa ekyasooka okulaga bannayuganda nti ono mubbi alina akakadde, ne bamuwaamu mbusimanyanga nusu kasanvu, ne baba nga bakubbye emitwalo kyenda mu mwenda mu enkumi ssatu. Abo banyiiga kuva eyo batereka. Be mukoze ebintu ebyenjawulo abo banyiiga kuva eyo batereka. Golowooza nti ye Excellency munyiivu nnyo okusinga mama wa Rita, mama wa Yasini, mama wa Dani n'abalala be muzze mukola ebintu, abaana be mwayo kyebuddo. Munyiivu mwe. Kati kambabuulire ekintu kimu, obwanga mubuteeke nnyo ku ffe era mweyongere, naye eri Katonga abooga, eri nga Katonga abooga. Bannayuganda abanyiivu, bannayuganda abasunguwavu, kyokka nga basirifu. Olunaku lwe balituuka okutwala obusungu bwabwe n'obunyiivu bwabwe mu mwoleso, kajja bajjuutuka. Mwe muwambe, mwe mutulugunye, mubasomese ennimi ezitalina zammwe, naye waliwo akaseera nga mmwe mulina okusoma ennimi ezo. Nawulidde mbu omutabani yagaye tata ah, ono agwana kubeera field marshal, mubyetuume, kubanga kitaawo wakati mu kweyagaliza bwe yawulira nga Ssaabasajja tumuyita Ssaabasajja, naganze Ssekabaka, Ssaabasajja Kabaka, n'agamba e olw'okuba enkoko eno eba nseera ensajja neba sseggwanga, Museveni naga kati nze Ssekabaka, n'atamanya nti waffe e Buganda Ssekabaka aba yakisa dda. Mubyetuume, naye ekiseera kirituuka nga mmwe mwejjako amayinja ago mugasuule wala, ate agabeesiimisanga. Waliwo ekiseera nga yunifoomu eyo ekwewaza, ate olina okugiziika okusobola osurvivinga, baleme kukutegeera nti yeggwe. Mubyetuume n'ebyambalo bino bye mugaye n'engatto yaffe ne kino kyaffe, mubyetuume, mubyewe, naye akaseera kajja kutuuka nga netubibawa nga mubitunulako ng'omutambuze eyalwala endwadde y'abazira eyasooka nti gye yakoma okuba n'amaddu ate gyakomye okusiiyibwa n'okunyiibwa. Mubyetuume, mubyewe. Muwambe, mutwale, era mmwe mulowooze nti ebyo byebizibu byammwe. Ebyo si bizibu byammwe. Ebizibu byammwe kati ggwanga lyonna. Kolowooza ow'ekkalamu joyo asabiriza alina golodi mu ttaka lye n'amayinja ga mabo, naye ng'ali Kampala emmere alya na kasooli na binyonyi. Ono gwe balonderedde avudde ku mmotoka kyali omugagga bw'atyo, mbu ye mukakamu okusinga nze gwolaba ayogedde oba gwolaba nga ali akitiivu. Eggwanga lyonna linyiivu, ne bwe munaatutta, ne bwe munaatukola ki, ng'enjuba yammwe ebagamba nti ngudde. Erijja kuba egudde. Ffe tulinga nga bitooke, bw'otusimba mu ttaka bidda bina, bw'osiga kasooli mu ttaka akomerako munne. Ne bwe munaatutta, ne bwe munaatuwamba, ekyagi kirimu baffe bangi ate abasunguwavu nga ffe n'okutusinga, ate bo balijja teboogera, bo balijja teboogera. Just mwe muteekeewo amaaso gammwe abiri, mulowooze nawe ono bw'omugjawo oba safe, bwe wajjawo kyanjo waba safe, waba safe. Ewakula ennume tewakula emu, ekyo nkibabuulidde. Eno enkyukakyuka mu kiseera kino eri ku autoplay, yeevuga. Waliwo ekiseera nga obubi bwa Museveni bwakunnyonnyolera. Kati Museveni yannyonnyola obubi bwe, era bajjajjaffe basiimwogerere, mubasseemu ku kitiibwa aba alina okunnyonnyolera ng'obubi bwa Museveni. Kakati essaawa eno Museveni ebikolwa bye byennyonnyolera obubi bwe. Obubi nga bukyaliwo, obusungu bukyaliwo. Museveni tewaliwo bannayuganda lwe balituuka kiseera nga si beetaavu bakusuula gavumenti yo. Gwe ng'okyaliwo, obwetaavu bw'okusuula gavumenti yo bukyaliwo. Okusooka twakugamba wuliriza aboogera, tobatta oba tobagula, naye wuliriza bye boogera, obaswaze, biteeke mu nkola. Ate nno abantu abo baba bamugaso eri eggwanga okusinga ba oye, kubanga tewaliyo kooki ng'omulimu gwe gwakukubira gwa traininga mu ngalo, wakuchalengingibwa ng'olina bachalenja mu ggwanga. Omulimu gwabwe gwalibaddenga na munene nnyo okusooka luli n'okusinga bano boolowooza abakuwaana, kuba be bakulaga enguudo embi. Bebakubuulira emulago bwetaliiyo ddagala, abo bakutya, tebasobola bo kubyogera, ate baagala kagaati nga buli kyeboogera kyoteeka mu nkola, buli kyeboogera. Naye wafokasinga kugula n'okutta, kyokka ng'ate kyo ekizibu kikyaliwo era nga kikyalina obwetaavu bw'okuvaawo. Ekizibu ne kituuka essa ne kigamba, ono tajja kunkolako, kammugjewo neereetere anankolako. Muwambe, musibe, mutte, naye enkyukakyuka eringa lubuto. Bwe luba lutuuse okuzaalibwa, omwami ne bw'aba talina ssente terumulinda. Nkyukakyuka eringa lubuto. Enkyukakyuka eringa ssaawa. Gwe ne bwotta akalimiko ng'enjuba eri eri mu kugolooba, eba egolooba. Bannayuganda mwenna mbategeeza, buli lwonyiganga ebbwa gwonyiga nawaluma nti onzita, yongera okunyiga, manya ekiwera akiwulira. Temuggwa mu maanyi, temunaabya musumaali, mwongere kuba bamaanyi, mwongere kuba beetaavu, kuba bw'ataaba effe agenda kubeera ani? Era wakati mu kutya ekinaabakolwako nga mweŋŋanze omusajja ono, bimeka ebibakolwako nga temumweŋŋanze? Tulina ekiso buli ludda kisala, naye nga bwe tukikwata nga tukyeŋŋanga kitusala ogusembayo. Tugumire obulumi obusembayo. Ebisa, bannange, ebisa birumisa nnyo olubuto. Ebisa omwana agenda okufuluma oba nalwo myezi 9, naye akaseera akasembayo ndikugamba ojja kuneekuulira mu kiruddu. Katuli mu kaseera akasembayo, tuli mu bisa ebisembayo. Temulagaya kufiira muleeba nsindike lisanyu ne tulifuna nga Uganda eteredde. Amaziga ge tukaabye, kazi amaziga gafunira muleeba, lisanyu lyafuna nga omwana amwenya, tujja ddifuna essanyu. Ate gwe weebuze Uganda ensi yonna yafiirako mbwa nga famire emu yeey'omukisa, ebeera ey'omukisa, ebeewo bubeezi, naye nga ekulekera naawe space ey'okubaawo, naye mukisa gwawo ogwo ogubawo wekka nga tokkiriza balala kussa. Temusuula nnanga akagaali, mwongere okusamba, tunaatera okutuuka. Punyirwanga evvumbe, sijja kola nnyo njogera egamba nti free Edi Mutwe, kubanga enkola yaabwe kakati batuvuga bati kukyaŋŋanyisa mannya, tugende nga tukyusa nti luli Kirewo Kivumbi bw'aba yali kwasooka ku nnamba 1, bwe bakwata Edi nakkirira mu 2, kakati bakutte Nuuwa akkiriddemu 3, olwo Bobi Yang nadda mu 10. Batuteekako embeera eyo, kitujja kubaawo nga tubakyusa nnamba, meaning nti bo bakyawamba, mwe mujja kubaawo leero mugaye free gundi, enkya mugaye free gundi, ng'ate nooli gwe mwasooka okugaa free gundi tebannamutuwa. Sigenda kulwana na buzibu buleetebwa kizibu, kanwane n'ekizibu ekinene okutudde ebizibu kitta bantu, kiwamba bantu, kitulugunya bantu, kiki byonna bitudde ku kizibu kye bayita Museveni. That's why nze tonnandaba nga njogera nnyo ku eno martial gundi, martial law, simanya martial court, kooti maaso. Baleeta etteeka kooti maaso. Seggirinya teyafiira mu kooti maaso, yafiira woowinyi ddolo gye baamutwala. Kitegeeza naye Museveni afugayo, ne bw'ataabe mu kooti maaso akyasobola okukutwala mu kooti eza bulijjo, nayo n'akuttirayo, nayo n'alagirirayo ng'era bw'alagira mu kooti maaso. Kati sigenda kulwana na bizibu bireeteddwa kizibu, kanzijewo ekizibu, kubanga n'oyo gwe bakutte mu kooti maaso ate aba wa mukisa nnyo, lwa nsonga nti Yasiini Kawuma ye teyafuna mukisa gutuukayo, Daani teyagufuna, Sweet Peps teyagufuna, Rita teyagufuna. Kati ekizibu kino kye tulwana kirina enzita nnyingi, ne bw'okiremesa kooti maaso waakiri kinaakuteegera ewalala, kubanga kirinamu n'enkola egamba sigala muwa mukisa kwewozaako, kamukubirewo mugyewo kizibu. Era nze baloodi meeya we bagirawo basanyuse, musimanya buno obuwanguzi obusooka tetugenda kuddamu, nabagaana edda. Awo Museveni abawaddemu buwi kweyagalamu nakulaga mugaso gwammwe mu ggwanga nakubeerabiza ye ekizibu ekinene ng'abatega obuwanguzi obutono. Aa, tetuddamu batwala mu kooti maaso ne Yasiini gye yafiira, Seggirinya gye yafiira, wonna Museveni wakutwala, ne bwebeera warehouse, ne bweba nnyumba ng'erimu buli kimu, oba ogenze kufiirayo. Nabwekityo tugyewo ekizibu kye bayita Museveni. Tewali Museveni wagera tutwala walungi era nga watufevalinga nga bannaggwanga ne bassa eggwanga nga tonnajjawo kizibu kye bayita Museveni. N'ekyo ekitono ky'olowooza nti mwogenda okusiza nakyo kyennyini ajja kukubalulirayo. Edi Mutwe bamututteko mu kooti maaso, ye yasazeewo bamusale ebirevu, yasazeewo bamuyigiriza olulimi olumu, yasazeewo akubwera atulugunyizibwe. Mugyewo ekizibu ekinene, twegatte tugyewo ekizibu ekinene. Ekizibu ekinene kino kitera okutuleetera obuzibu obutono era ne kitulaga n'ettano nti tugenda buwangula ne tusanyuka, aa ne tukyerabira. Tugyewo ekizibu ekinene, mufokasinge ku kizibu ekinene kye bayita omumpembe Yoweri Kaguta Museveni. The rest bijja kwekola byokka, ensi egenda kwetereza yokka. Ewavudde Museveni, kooti martial enaaba esobola okuwozesa omuntu wa bulijjo? Ewavudde Museveni, kikwetaagisa okutereeza essiga eddamuzi nga Museveni avuddewo? Gwakulukusa amazzi, bwomala okugogola emyala go geetambuza gokka, togasindiikiriza, geetambuza gokka. Ne state egenda kwetereza yokka obanga ekizibu ekibadde kiziŋŋamya kimaze ovaawo. Nkiddamu, sigenda kugamba free Edi Mutwe, sigenda kugamba free Nuwa Mutwe, sigenda kugamba free Akirewo Kivumbi. Ŋŋenda kwesiba nnyo ku kintu ekigamba Museveni must go.